oli ku Bokati TV. Leero enkya ne luli Bokati TV. Oli ku Bokati TV. Nina Heights Babulijo bankomye okuleetera ebyakadde. Twebaza nnyo okubeera ng'olaba Bokati era nga nkusaba oyongere okusubscribinga ku YouTube channel yaffe osobole okuba ng'okolyawo ofuna ebyakadde ebisingayo. Kati olunaku olwaleero tuleetedde n'embira yange X. N'embira yange X kyetegeeza leeta abaana bali mu kukaza n'embira yange Radio Simba n'empita kuko nabo n'embaleeta netimoya kuko nabo era nga leero leese Brownie Bean. Brownie Bean yali muntu akaera yatuuka ku finals abaana abiri mu abana wali engwero. Abaana bano baali bakabi nnyo emitwe gy'ababuguma abaana bakulukuta baasi ku baasi. Brownie Bean njagala leero tiwayekuko naye atuwulire kyali kitya okuba wali ku Radio Simba paka ku Nimrod Luweero. So Brownie Bean muhanyiriza ku Bokati babuzeeko abalala. Abaali baffe aba Bokati sayize nnyo okubanga ndi wano eyo maaso gammwe kosa amannya nze Brownie Bean n'embira byange. Brownie Bean kiki ekyakuwaliriza okubeera ng'ojja ku pakazino ekisa n'embira yange kikikatira kusibiriza wajjawo ekirowoozo ogambe ekikugende wekale mpakaza n'embira yange. Bwe najja ekirowoozo ngendamu n'embira byange nasooka nempuliriza puroguramu n'ensanyusa nefuna mulaalo nengamba kagende nekabe mu pakeezo. Empaka ezo nebaza nnyo ku Radio Simba kubanga esomero yasobola okutekawo zituyambye nnyo. Kati badde njagala otuweeyo ku sampo ya Anthem mu Kataka ne mu Kituku. Bannayuganda mbalabula ebyokulonda tubiwumuze tutekewo lingiru mwennene muzeyine Bobby bekube asinga manyi tuwetere. Hello? Otegete kakati ekituku. Sabula ekituku mwana muwala Brown. Bannayuganda I tell you. Hello? Brownie Bean nkyakutwala nituuse ani yasinga okuchallenginga omwali mu mpaka zino ogamba nti mu butuufu bwonna wuliranga omwana oyo ng'asiika omutwe okitegeera kiki ekyasinga okuchallenginga kale mu mpaka zonna tulali. Sina nnyo obuzibu bwe nazifunamu olw'ensonga nti zaali mpaka nnungi nga ziŋŋuma yesu zaatusanga ku bunkeeke pressure naye nga zaali ziŋŋuma sina kyali okuteeka omwana yasinganga okuteeka ku munkeeke guno omwaka gwenzibaddewo yali omwana omwatera nga yafuka pulezidenti so omwana oyo yateeka nnyo ku munkeeke watyamu yateeka okugama gw'omulabirawo nga yafuka ekizibu kale mu baana bamubuusanga amaaso naye nga okubako ne watuse era okubako ne backup. So ani yakuyambako okubeera ng'okola kyonna kyewakola salina nnyo backup ganzi era buli kimu nze yasinga okyekolera muziki nabwe wandiikiranga era negenda kuguleera nnyimba so sina nnyo backup yaliwawo buli kimu nakyekoleranga webalirira Brownie Bean ali w'amaanyi olabye kakati mukwano okusaba omuno ku musango buli okya bonna bonna bwakutuusa bonna woolira musango muga gogamba nti akayimba kano eno kakolera kyamaanyi kali katama sobo sabula akasooka sabula waliyo akatebe abakegwanyiza tebamanyi ani akasobola nga teyaberi enkamu kyasha kikiyonguma muli mutima sigenda ewolumwa enakwe nzitakubakwe aragatolira mirembe wadde wakeera ngendo osabe alemera jasula nange nanyiga ekatambule musitule wasula nalayide genda pambana paka kigale namuno mwatudde sagala mulekemu genda akatyawo bebi akati mpayo akapeera akalala akusaye mubiri kamukulukuke sabula baluyita omwoto bibira biri watu mucome daba omupi daba kibakozere watu mukube daba omupi daba okay lindako kuba koseba kujja buloka mulindako kuba daba nga tata w'abaana tufuneyo mulekete mutasemaka salongo taba ekyo kiri mateeka ogeza n'omuntu oba osesemateeka gwe bibira biri watu mucome omupi daba salongo tabba salongo tabba abayiriza abaana atola bumozi. Okay.
mukwano tuvuddeyo mu bupera tuvuddeyo yonna eyo saawa eno wetwogerera badde naalyagadde wamu n'omulabi waffe olaba agala amanyi ebyo byonna byali wayimba wakolotaiwawooli essaawa eno biriddewa musicali buli kimu kyonna okubali wojja mu kukaza n'embira byange wakikomyako oba okyatwaza ekintu mu maaso bimiridde otya kyenyiza okugamba era kyensookera ddala ddala okwebaza nti nali okubeera nga neetaaga okuyimba kyokka nga sirabawo wenkolaki otandikira naye paka zino zanyambako nyo nti bwenava mu paka ezo nga maze okikubatisa okufa bino nafuna ekibiina ekibiina bakiyita reels production kibiina ekyo kyanyambako kati wendi nina nga music gyali abaana tuli bangi nnyo so awentuse nti kati paka ezo zanyambako nnyo kati nina music owange eso zanyambako eyongerayo ndikuddala ega era music wange wali atambula kati mu music industry egyo wayingira endala wetera brown bean no neita vamena kati ate obadde tombulidde vamena kitegeeza kirinya lya vamena kitegeeza ennimiro y'ebimuli ebyakayakana emyaka gyo okudda wansi naye abakusingako mala bavubukatiraki waweyo endowoozo tubuulire kyenyini kyayinza okuba yekulaakulanya okuba ng'oli eyo tewenyooma kola ekyo kyolina okukola wali oyagala genda mu mpaka z'enembira byange ate zigenda kuyambako nnyo okugyamu ensonyi n'okuwanika nga zakolaki zankola so nokkiriza omuzadde ng'oli ng'omwana wagambye nti yeetaaga kuyimba ayagala kutumbula ekitone kye muleke agendako ekyo kyalina okukola ki ebyo byebogera nti ebitone byonoona balimba so mbadde nsaba omuvubuka ali eyo tewenyuma akole kyalina okukola wekkiririzeemu bannange beera nga wekkiririzaamu tewenyuma opportunity yonna ezze kikozese nze nange enkulirizanya abavubuka omususo okubaguze try and fail but never fail to try kakati mukwano mpaka za finals wano eno bannange mwakumamu omuliro twabalaba mwana ayingira wali ati kati njagala omubiri watuuka ku finals yesu watuuka naye mulina ekitenderanya abatenderangako feno yeri kibalaba ovaako kitendera ki mutendera bwe naviirako gwali gusooka naye nga nakikuba era nagawo nga bakkiriza mutendera twakomaawo bannange omulayi waffe brown bean ye ena mujjagenda naye nga sinamujjako nga njagala omubiri wabakutendera gusooka obulina otya kyewali disappointed yes disappointed naye nakuma olw'ensonga nti kyekyali kiriwo obakulukuta omuziki okkiriza naye nti nalina obuvumu nti awo nali mpise bangi abali bagala okutuuka abatasobola kukolaki abatasobola kutuukawo so nalina okukkiriza nti ekyo kyekize nekirekera abantu bakivuga paka bakikiriza tulaba brown bean utelefu kakati nkusaba mukwano obeere ng'ombuulira kubanga oli awo ekifaananyi kyakukuba weegomba nogaa nti mu butuufu nina ekifaananyi ky'omusajja omuwanvu nina ekifaananyi ky'omusajja ng'alinga omumerika yuno ng'alabika bwati mpamu akafaananyi k'omusajja oyo mala era omukwanire omukuba amanda mukwane kenzo oyo akirema yamusuddewo kasuka kankwane kenzo okubaza esayizi ezo ezikolera mukulu kenzo mwana nga lwema bwe yakusuddewo boogera bingi nembadde nsabuje gyendi sweetheart my love size yo height yo yesinga okwagala mtwamtwa alo sokoba obutandikira kuyiga sawa bane brown bean yamuzi olabye kwanya omaze kati mukwano njagala nga tetunaba kuvaawo kitu nagenda wala njagala kufe hit of your songs mu nyimba zo zonna ze wayimba nkakasa olina mu hitiyo naye wali ogyekakasa mpa hits kimpe tiwali lwasande bwe luti nenkunona ekabuoko wajja ng'omukozi amazima naye katiraba byakyuka kwatene weekubako obugoye kumakya omanyi n'okutamu omulage bamba kunaabakwe kukuba eriso ate bweno setuka awo nange nenoonya omuggu nkukube ejjogo olikomya amazima laba ate bw'oŋŋamba omusajja mwateeseera kutwala awo amadde ekyanyumira
nnyo ebeera zezaawa pali ng'ogyeko n'eyingira lyange bategedde sayo gw'omuntu gw'oyagala ne bategeera wawooli olina ekibiinamu oli bakiyita Rios Production olina obuyimba bwo naye badde kayimbako akange akakeera mu mwana omutima gwange wagumenya nnyo nakwagala nnyo zenga nakwewa nnyo boy neserekerayo kubanga kyonkoze nze nali sikisuubira kali kizudde mukwano kakutenze wakiri nafuna omulala gwe genda wakiri nafuna omulala abalungi ndagala nabo mulusu kutezigwayo kirabika tetwalina kuba fembika nkute nino wange gyali omanga thank you sikubanja naye nga nkweyanziza yonna gy'osinzidde okulaba ng'obadde ku pokati era otulaba olunaku lwayo twadde ne Brown B wa butelebwa wano ku Rios Productions offices era nkwebaza beera ng'osubscribinga ku YouTube channel yaffe teweerabira you like and you share the link. Salute. Oli ku Bokati TV leero enkya Naruli Bokati TV.